Yo Gundam, yo get it! Mukasera kano nga tukule naku endaze tamanyi dide tudamu kudamu kukola ozifunye. Enaku tuzimanze tuchabu za yo. Stika ze moto kaza bangachi. Kabi ya mpipa ya kwebio vio misi mpipa. Mpipa ya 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 mpipa. Okay, emitwalo 10 wezitonya kunze nzinganze sisoka nsoka nezi jako kuba batugambye wezirwako bazijira ko kasente bazijira ko musolo kati wezituka kati emitwalo 10 lwezitu sobo ino zijjako kolo soka nezi jako emitwalo 10 sisobola gana kubanze ne wemba ntambula mukubo ninonda sente sisobola zigana kubezo mba nnonze ate sente za febalu wa musolo. Echo mtuchikiriza chigani sente zizo. Zilize batu wabangereza tetunaziku watako obumbi obuna. Bumbi followinga. Ze wantwali office ya sitamanyika sente wekali. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Niyo mwala kukaze. Ayinkuba techa atonye. Na ade manyinkuba ya tonyeko. Waliwo yagudde mu mwala. N'okufa yafudde. Eddi. Ejjo. Yadde mutamivu. Ne bannaabe. Kati mwe mwekuuma mutya? Wanji? Mwekuuma. Ne olamu mubusanga muti eno? Bunyuma. Baawo. Ki ekisinga onyumayo? Tadduka. Ki ekisinga onyuma? Muzanya. Mumwala. Ne muwuga? Mumwala. Ogenda kalonda ati. Kaki akoye kooli? Kaki? Wammeka? Kwata ogenda ogula akalala. Toyagala sente. Toyagala sente. Buli mu bumeka omu? Kumi. Tugende kale. Weyanziza? Osimye? Ne banogera bba waako. Ngodduka. Good day. Kale bambi. Bye. Bye, bro. Baba. Yes, sebo. Bata so majangu. Mama bakulimako. Naye kati wana akasente mukeetaaga. Ate mukagazaki.
Ate mukagaza chakana akana banja. Baba. Ha gano kulia kuntula. Leba makasere kana banja akauride. Nakauride. Wesunga. Bana ba kampande. Ah, oi. Kati ya ha. Wani waka. Wanu ye maka. Eh. Mama we wani. Tutaduka yeri wagwentu ganga tetuja kusola balandi road tutulugunya. Landi road yampa mfaliso na bafu. Ne sema mama sema yaina kumakage bei. Kanungu kaze. Neba neiba neiba banandi. Chimete wanti wali neiba. Neiba batu kamchalo. Bana iba batu kawo. Ne muri bulungi muri kubikaje mwerira. Ari kusibirira. Na bino byamu. Kubigwa ngo da kugunda. Kumsagaza. Nawechika bachi chumenya bumenye nokubobo obamukumi nokuloma kumecha munne kwanda itufune we tutula ko tuko tuogere kale mukutu gwa Uganda byogere enajo sinzira okubate ngo tulaba we balenye bali ddala kubirize subscribinga okusharinga okommentinga sakono kubonyesa mukutu gwa Uganda byogere tugamba ntu ina emu bulimbera nayo kugatira ko kola analysis okubumbulira ensonga kwatira ku nsonga mumbera yonna nembera nembozi stali za bulijjo tubera fenna nze kakalam de answer abatulaba sako na watugoberera once again baniriza akonyo tubadde tubulanganye muke bangi dene ekitufu mbadde ino obukosefu kosefu nafuna akauka ka covid sija balimba yali yankwata naye ekisinga okunewunyisa nti ebintu ebituliranye yebigezeza kokwatenga binnyamba okweddabulula n'okudda eri abantu mu kaseera kano obulwadde busoboka kinategedde era sibwa azini nti bagagga bokka balina okubatenga babuwona oba balina okubatenga bagenda malwaliro n'omuntu atalina nnyo asobola okubatenga awona era kye mbakubiriza baganda bange wano masiki mugitekeko nene weka bakazi teweekubagiza natandika kera kumacya kulowooza nti leero kuno ngenzi Ochi asobola okuwona noddawo. Ndawulira ebisali. Kye kugamba kubanga nze natula na mwe nembagamba nti nange mwenyini sobola kwejjanjaba. N'ekituufu kinategeddeko nti obulwadde buno obwa COVID kirabika okubanga time yetannabatuuka nga besije bwe yagamba. Ne buli omu ayinza omulwalako mu ngeri emu oba endala. So nawonye era nateredde era ngezaako okubatenga ndi kavalinga mpola. Ekikyabulabulamu ye testi eyokulya egezaako okubatenga tenaba kudda bulungi naye ngezaako okubatenga nedda bulula naye at least naba improvement ey'amaanyi baganda bange abanyambyeko njagala obbeebaza mamrozi ali mu UK yakwatira ddala era be bamukwa babambaddeko ebbanga lyonna mame Denmark mama waffe ate ye akoze bulungi obutagambika kubanga era buli kaseera abaddenga ancheckingako everyday muziza munyamani abantu naddala be nagamba ko kubasava yo kwairangirira mulwatu wabula nagamba ka abatona abo ate nabo ne bandaga nti ngendo bagamba nti omutima gwa igwalonda bulungi kugamba abantu ate abanyamba mu kaseera ako yeno timu yo kumwala je nina era bagana banga abo kumwala nkoma okubawulizaako ngogwe bijanja ogwe mobile money gwe gucha tulebe nkanya nakati era nkomi otu kyali ku ekyo kyekimu zedde zinabatuuka olwali era omukulu akwata video oluba luyimba nabbanja akwata leero video yagambanga mukaaga nsooko balamusaako mbalamusiza mwena mikwano abatulaba nze boogere Peterson omwana w'omwavu president 2026 nange nja kwata muko mpaka wendikoyera munesige Era njagala okusooka okubajjukiza nti tewerabira ku subscribinga gamba ku kaluzungu ne tugenda tukayiga mpola olw'ensi mwe tuli nyigako subscribe atoshe yalinga emboozi tomanya gye twogera wano biyinza okubaako bikwatako obanga ate wawo gw'osula nawo biteeka nibako abakiwuka biki bye twogedde njagala okwebaza bamaama baffe kati saa zino mwafuuka bamaama baffe omanyi mu nsi muno kakalaamu mukwano gwe asobola ofuuka muganda wo mwebale kutukwatizaako okuyamba muganda waffe ne mukumaakuma tenatudde ku covid ono ebintu ebikugambibwa byebikumalamu amaanyi wano ogenda n'owulira nti okukebera covid 2025 era covid okumutestinga wakyaliwo obuzibu bw'amaanyi nze nga nze omuntu bantestinga naye nakati nwana okufuna lizawusi zange
tezifulumanga chokate nga symptoms ne signs zizo nyinyi abasabaga mantizulina kati mbadde ni mukujanja signs and symptoms nenga sina bakufuna results atenga nalisa sura mudwalire elimu nendi sasula nendi sasula anti bagezeko ba nza kuba kati egailira kibane mumpeli za usizanga abantu bembera nabo chena kola abantu abo nagezaako nabo nabo baga anti kati nze wetubanga tujanja ba signs and symptoms nganze se kino mabulira namwe mukole echo wewao kanange soke ntwalo muzinda luguno ewa mama wa geto mama wo kumwala baji za bojozalirewo omwana awo era njazaalirawo kubanga ndi bulungi nnyo nsooka okubala musaaka bali ku Uganda Byogere mwenna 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 banaye bakadde baffe mwe bali kukkiriza ne mutuzaala nga tuli bakulu wetuti tekisangika nnyo naye nga tweyanzege mwe bali kubudaabuda muganda waffe kakalaamu bambi omuntu aba alwadde aggwamu essuubi ebiseera ebisinga naye ate waabaako abantu abamubeererawo bambi agenda naddamu essuubi ne waba tawone mangu awona mpola naye nga tweyanziza tweyanzege ffe tuli eno tulinze kasente naye tetukalabako batugambye jibuli luli tetwakulaba twaleeta akawunga wali ozungiddewa magale kakalamu mune mangeze kutetenkanya kulaba kinti byakuyiye ebyegeto nawe bimanyi nali ntambudde mba nange namugamba ono Peterson sebo sagamba wangamba ogenze ku katalari ingeze katalari yange nagamba nti nima nagamba yale ndiala ni road bampo lulimbi ku mande onako lokusatu ezo ni mela ndi road kanali ngeze kotala wudo ala abude ne bonkwata sasa bula yana salibwa nyo ne kasikana musa ku bantu bane twala balamuseza akonyo mwena abalabi bafe Uganda Byogere amanya dobozi bampise Mr. Jibuliru ngandwa no musaji wakabi nyo ne timu ya yabageto tweyanza nnyo okubeera nga bannaye mutulaba tweyanza nnyo okubeera nga musubscribinga kigambo ekyo subscribing and share mwebale nnyo mwebale eddala nnyo naye nga yembeera akasente ko omusajja ekikajja akikubyewo nakimala ulo kwekuddamu okwogera tunudde anondowooza kikyali obadde bubi kiweddewo embeera ebadde embi nenjagala nsooka entereza olubuto sikuwaata ebigiragira omanyi ndi wano nkeberakebera kasimu sikuba sente obusikuba obudde munnange sikuba kati ate obudde bwe batulagiddeko okufunirako message buyita era essaawa ze batugambye singa ziwera ngenda kukubira kampuni mbagambe ezange sina ziraba sawa batugambye sawa nya naye sawa ziri musanvu natera okubira kampuni mbabuuze kampuni ya Airtel kuba gye nnina era munneerinde natera okuba essimu bataasoma njagala kasente ka mobile money embeera mbi era natera okuba kubira kakalambu era baba wandiise kubazeze inze inze nina omukisa mubi sifunanga yadda ajje ewange yadda angegenyako nti oba onaasobola okufuna simayo babapimira kuki omuntu oyo ayeesobola mmwe bazze wammwe nze kankubuulira amazima twavudde wano chairman n'ayisaamu ekizindaalo kye twali tuli wano nga ye yazzeewo yayiseemu awo n'atugamba tugende ku ggombolola enabweru tufune batwewandiise tugende nenanga muntu ne layini zaffe nga ziri mu mannya gaffe era yagali kunanga muntu ne twesitula ne tugenda ne maama ne tutuukayo waggulu bwe twatuuseeyo ne batugamba tugende wali mu woofiisi ya tawuni kiraaka bwe twatuuse wa tawuni kiraaka ate naye n'atugamba si yakola ku ssente era ezo ensonga zaffe tetuzimutwalira tuzitwale wa cheyamaani n'ate n'atuggyayo ate naye n'atuzzayo wansi wa cheyamaani okuddayo wa cheyamaani n'atugamba abo bayaayi baagala kulya ssente naye ng'amazima amatuufu twakutta obudde nga waliwo n'abakadde waliwo n'abantu abakulu nga mu butuufu olabira ddaladdala buli muntu agenze wali bubi tawunikira kaye yagambye bugambye talina budde buwandiika bantu era yesi gwe bawa omulimu gw'okuwandiika abantu tulinde bwe banaaba batusindikidde ssente bajja zireeta ku ssimu zaffe tubulaba nkugambye nze obwedda naatera okukubira kampuni ya Airtel njigambye nti bannange akasente kange sinakafuna abatulaba ku mukutu gwa Uganda Byogere tulina ensonga zetugenda omulungula bana abantu twali twakola katale y'okubatya twogerezeganyamuuko nabo mu kyo ky'okubatya tusembeza banaggete okuba kusembereza okumanya embeera nga bweri
bebano timu je ntambula nayo nenga kati emboze eri ku mimaji abantu mukasera kanu ya sente madenze kuogera ya bulungi bitofayo ari akweka bade manyu musaba mukama wanga nyiza ko banga ibintu biyingiriramu oli mukusaliza kankalire dala kuba uwo ndi bubi tuli ku nsonga ya Mobile Money Peterson ya kumuli guli twagenda okuva wano nga era kyekyo kye tuliko ekya sente gwe wafunye yoko ku muntu yakusemberedde era yakugambye kere subi gwe eriyo liri luddawa asooka okwebaza baganda bafa batulaba omulundi omulala omanyi Uganda mwetuli nsi yaba mafia ate Uganda mwetuli nsi yaba bukodyo kodyo bungi kati nabbanja yagwa mukwano n'omulenzi w'omugeto nabbanja yagwa mukwano n'omulenzi w'omugeto engwaji ya mugwamu kati fena natufumbira awantu wamu bina bya sente kutulimba obanga akwana mukazi ombuli ya mazima takola ki takiriza kati nabbanja ali kumitweza fatu zanyirako atufera fera bai daika kalamu lewe zina jia tezisobola kuwa kati kino ekyalo kiraba kyonna kyonna nabweru south wawo yabuuza akawo ngabuuza ate no gete eriruddawa wano tulibayitawo nabweru south rubiji kakati ekyalo kino kyonna kyonna kirimu abantu abasukka mu mitwalo esatu naye ekipande ekyatimbiddwa abawejera abagenda okufuna ssente muno bali kumi na basatu ku mitwalo esatu kati mpayo ennyumba nga tewali kuwaayiriza kumi na basatu bebazudde muno abagenda okufuna ssente kati ku lisi gye kumi n'abasatu batuteesemu embeera yakutunuulinaga kakalamu alabika afunye kakalamu alabika wakufuna kyeneebuuza ekyalo kino gwe bukyanga okitambulamu ololabyeko omuntu asobola okuba nga asuza emitwalo esatu mu nnyumba wantewali so gavumenti ya wano ne nabbanja tukukkiriza ogende mu maaso n'okutulimbalimba kino bagenda tukwatirira mpaka covid kugwa tali asobola kuwa muna Uganda ssente wadde ensi endala zo zatuweereza baidhe kakala mtu ate tetuli akufuna mitwalo kumi kumi buli maka gali gakufuna miliyoni ssatu essente ezatuweebwa 4 trillion okuva mu nsi ez'obuyambi nezebeewolerako nga tusobola okufuna ne miliyoni etaano buli maka naye baasaba tuweeko emitwalo kumi zino ezotulimbirako era olwaleero batugambye ssente zitandika ssaawa nnya ne bateeseewo embeera egamba nti sisitimu ekyankalanya sisitimu ya Mobile Money esobola okyankalana olwaleero lwaki teyakyankalana luli nga bakirowoozaako nze mbabuulira tubeerewo akatono koyina koba otoba nako geto yuti munnange obagwa omugagga ali eyo tolya ng'omulunnyanja oba olina omutwalo gukwate bulungi woba osobola okugumiikiriza walo baganda afe batalina nnyo famire ng'asobola obbaamu n'omutwalo gwaguterese sente ezo zikwate bulungi zibalansinge bulungi zirye bulungi liirako ekikajjo gule akagati ka bisatu agati kameka akebisatu n'olireko ekikajjo kimu kati fe ababeera eno nze mbirya nnyo nava okulya biri ebintu by'amaanyi akawungezi nenfumbako otuugi neteekamu omuceere ogwatuweebwa so wonaabeerawo ng'olya kivubi nti osuubira okufuna essente za Museveni Museveni tasobola kuwa ssente ng'alina n'abalaala abalunda ente ezirababanja akazadde wa geto mukaseera kano mukaseera kano ensi ekutunuulidde era tukusanze okyali erefi bayirawo abantu abasinga bagamba mbu ng'oli mulamu nnyo ate ekisusi mbu okuba amadizayini gali agatagambika nayaga nti ono ye nakazadde wa geto ate ye nga mulamu nnyo obadde obeerawo otya baraga abantu muleke kukudaala n'obukudaazi omubiri omunene tekitegeeza nti oba oli bulungi abamu embeera twagimanyire ate emibiri giba mizaale buzaazi naye ng'embeera etunyigira wamu olw'okubanga nti bannange engeri gyendi nze namukyala nti ndi mutunzi mbeera waawo era nange bwenkuba akubayo obucubacuba nange nsobola okweyambazaayoko akagoye naye nga nze saawa eno embeera nga bwe ngiraba eno gye tulimu gansulo gawali wali ku luzzi luli olwetuyiseeko nga tujja
wano tetuga fumba kabira mabisi kati bonywera ke kikajjobo koze ekyemisana njate inza kuluma ate alusa zigena kuvanga mu lubuto mulimu akantu ata mazibwe bulamu basajja baze kakalamu kankutangaze kuchamazzaga amazzago malunji otuna batuva wano abantu bafe balageeka amazzago malunji bagabalagadda kwebali ubongere aga amazzi gavira ddala mu butondi agaga amazzi gansulo tetugafumbako just onywako kunono kubaka tyokono nebitano nti ogula mazzi okono na amada nti ogula mazzi nokono ne sepichi tyofumba mazzi tyofumba obuladde bajajja fe barwala barwaliranga mazzi feno katonda yatonda na ateka we byenjawulo Mariam obaddo kyatubuulira kakala muzine ngoye za Christmas situazi jeyo tekyaliwo bajijewo ngoye za fetino okuzambala mbamba zate katukole tutya tuziterekerani nzakati mbadde mbagamba nti embeera gye tuli musaawa eno nga fefa bali waneno mu ghetto nga batasoma wabagambye simanya ate chairman ate tauni kiraka ate biki kati fe twawedde mu suubi twabivuddeko twasazeewo kutunula butunuzi tulinde kiddirira oba tuwadde akasente tujja kuba tukeeyanziza oba tebatuwadde tujja guma kubeera bulijjo tubeerawo abakozi bomufaamu zaabwe jibuliro zamazima matuufu ondaba mutula bano wetutudde wano wendi nze nibwera likiva bwenjawulo ennyo bwesinza kunyumya abasinga mundaba embeera gye ndi esimu endi maaso wano eno sagala muntu agikwatako njagumye gumyemu naye amazima omutima ogera kunuma nakafuna message nenga zeo ndala zeyateero nenga zinyiiza kati womaliriza nina ebizibu byange bya Land Road kumande nolwoku kati message ejja nowulira katiriri kakaaba noyangwa simu sagala nagikwateko ono Peterson kwamba imanya ebintu bya sente bizibu byawola abantu nenje ekibeere kulokola nga bagamba nti osoofuna mpaka last nofuna edakiika 17 nolyozunga kukuma noga nonga kikigira mu maaso naye wabula njagumye gumye mbina bintu ebya mbaka nabanja mbakubira kuki nga zinade mina zonna nabadde baganda baye bonna bagere waliyo sitalinge kakali kakala mu busobazeyo kati ulira batukubira amasimu nga batugamba toshyanga na muntu pini kodiyo wetumaliriza bulungi nnyo bagamba kati saawa eno abadde afuna edakiika 13 osobola ofuna 4 ku 10 nekyo womanya kakalaamu embeera eno yabaddewo ndaga muntu zaffe zabadde walako ezimu kati singa bato batuyambye buno obukonge bwatuyambanga nobeera ngaosobola okuba nga okafunyako ssente endagamuntu twakubira abazeeyi mu byalo baazitikka ku mbaata zeekubirwa bwekuluzi naye kankule kakalaamu kankule obweralikivu buli wano kankule obweralikivu kakalaamu buli wano nti tulina obuzibu bwe tulina wano eno kati tusuubira olunaku olwaliro ofuna meseji eyo nange ndi mugumu nkyalinze era essaawa ziri musanzi essaawa zino zitambula zo nziraba naye olutalo bwe lugenda okubeera kakalaamu ngeweze essaawa emu n'ekitundu nga sinalaba ka meseji kuba abana abasajja bayisizzaamu bizinensi zaabwe ffe nga tubalaba bizinensi ziri bbiri muguno omulimu esookera ddala ekisooka ababbi bagenda bakolera era bba ababbi b'amasimu bo beeyagadde kubanga obusimu bwaffe bagenda bubba nga balowooza tulinako ssente ku mobile money era kati tutambula akasimu anti abayaye bagezi gwe mwana abaana bekunankani eyo semanga bagezi abaana bagezi gwe muganda wange kyenjagala okuba ate n'ekirala bino bisimanga kampuni za basindika bimeseji olina bizinensi yo gy'olanga genda ku kampuni ya Airtel olabe meseji ze basindika olaba balanga mmere simanga balanga bya buyonjo balanga nankani bizinensi ziyitira gwe bakusindikirako ka meseji olowooza ka ssente kumbe bali mu kulangirira kojja kimbo watunda ddagala ly'amanyi ga kisajja bizinensi zitambulidde ku meseji z'amasimu nga ffe tulowooza ssente bayaye buyaye kakalaamu ennaku zino okimanyi kati simu mikwano gyaffe nnyo kakati obuzibu obuliwo ekyasinza okunerekeza kakalaamu ekintu gwe esimu eriwano nagikwatako olaba obuzibu eno simu eri wano naye obuzibu obwawaddewo twasuke netwwandisa kakalaamu kasuke nkubuliremu mukuwandiisa ate balabye tutandisa olunaku olufunyamu ssente ate ne bagamba bagambye
abagala abantu 10 bokka ne bagala banange mwatu wandi sato no nobuja wafu budde bunji nyo ofuna ku sentezo alika sawo no mugamba magala abantu 10 ne kati ni mugumu ko budde bucyatambula ne chikero kutwala amanyi no extra places za feze badde watroza covid tulwala ate nga budde buzibye Nabbanja mama minister Nabbanja wadde toli mama wange naye mama Nabbanja tukimanye oli mukyala muzadde nze nkumuwereza ebigambo bino kuba mwakafaananyi nga olimba mwanawo omwana gwe balimba emitwalo 10 ezitaliiyo kakalamu ate n'ebikampuni bino ebyamasimu tulekeemu fokozesa amasimu ga mutuyamba mmwe mmwe mutufuna musosife kati kusawanya zenyini nfunye ka message kandetede Airtel money amazima nza soso funa sanyu ngamanye Yoshua nenkubira kwa oneso kangambo cha particular ya majabiri ne chapati 2 ngamanyi Yoshua ngenzo kanyigo kabikula ngamba nsobola koze se Airtel money mu Luganda nawe buza tsiye tuliko kakala mwe kila mama Nabbanja tiyatubulia yagamba lwa kusatu umuita na mama olwo bulungi mama yatugambye olwokubiri n'olwokusatu naye tetumanyi mu wiki ki mu mwezi ki wadembe n'okwongerayo nga wonazo omusango n'ogenda mu kkooti ne bakugamba olidda mu kkooti nga olwokubiri oba olwokusatu nga tetumanyi mwezi ki anti mwezi ki olwokubiri n'olwokusatu bbanga ki kati nze pulesa ngiteesewo leero nenkya kati awo ebinaggwa ate ninda olwokubiri n'olwokusatu wiki eddako tebatubuulira nti mweno wiiki kale abantu babalaba mu kaseera kano omugenda zitema kale bazikuwadde zitonye 10 tipi mu kaseera kano nga tubula ennaku endaze tamanyiddire tuddamu kukola ozifunye ennaku tuzimanyi ze tukyabuzaayo sitiika z'emmotoka za bbanga ki Okay, emitwalo 10 wezitonya kunze nsinga nze nsoka nezijjako kuba batugambye wezirwako bazijjirako kasente bazijjako omusolo kati wezituuka kati emitwalo 10 lwezituuse oba ino zijjako kwolwo nsoka nezijjako emitwalo 10 sisobola gaana kubanze ne wemba ntambula mukubo ninonda sente sisobola zigaana kuba ezo mba nnonzi ate sente zaffe bawe lwa musolo ekyo mutukikirize kigaane sente zizo ziri ze bantu abangereza tetunazikwatako obuwumbi obuna nze wantwali ofisi jasitamanyika sente wekali oza lwaki tubeera wawo n'abali ebweru bonabonaessaawa eno baali balowooza abantu ba ghetto batuleka mabega nnyo naye tulina abantu bakyali baffe abeera banakusindikira kasimu wadde kakadde n'otika muno sobola okulaba kati batulimba byonna byebatulimba byonna byebatusuubiza bamanye ntubiraba abantu ba ghetto tusuubira essanyu eri maama Nabbanja tusuubira essanyu kansooke nteme nkuwonaawo oteme bwe nkwata emitwalo 10 ezo ne zijja ŋŋenda zijjako ku ssimu yange wadde batusuubiza tuzijjirako bwereere naye kampuni yo neegamba tuli babanja akantu ako mpola nga bakusalayo 2-3 paka wezigwe kati weziba ziviirako 12 wezimamalayo 2 sebo ebbanja olimaze kati wezijja emitwalo 10 ezo ŋŋenda zikwata amazima tuli bubi nze emitwalo 10 ngenda sasulako ku mabanja g'ennyumba landlord muweeko 3 tewasigala 7 omusanvu ogwo ate kati tugenda kulya ng'osula wa onaali osula wabweru kale nina option 2 nsobola ozikwata emitwalo 10 nengulako akawunga ŋŋenda gulako akawunga kuba ninako ekyalinawo kewatuleetera nze nkalya mpola balance the boat mu luzungu bakiyita mpola wenka waliwo n'akadagala ke batugambye akaani ako ani confidence akaka confidence nguleko baba agambye wawako omutwalo akemeka nguleko neetegekere nze ŋŋenda katereka kuba wano ewaffe nga woolabawo omuntu waalwala kati kakalaamu
teri bwe tusobola kwambusiza muntu abantu tebamanyi geti eno eri ludda wa olw'ensonga ensonga ziri bbiri mu oba musatu wanu geti eno eri wakati mu Kampala oba gwe mwalo oba ye boda eyawula Wakiso ne Kampala era wano tuliwo tulinawo ebibanja oba poloti zaffe ezaagulibwa abamu bazadde baffe abamu abantu abaazisondanga ne bazigula nga si za bbeeyi olw'ensonga watuukirwawo amazzi wabula ne tukolebwa ekibi nti tugenda kugobwawo era wakalamu abantu baffe abatulaba wetunaddamu oba nga tuwano ku nsonga tetuli wano wetunaddamu okuba ku nsonga tetuli wano nga tuli waggulu wali kuba waggulu eri waliyo amaduuka ennyumba zeeri za bbeeyi muko mitwalo kumi kati ate wano wano si wa bbeeyi ennyumba mitwalo etaano ate landi roodi awuliriza ekituli wibeesaano mu lubigi lubigi si wabi teri nti abalyo tuli bamenyi b'amateeko baba ali mu ensi annaku yansi kuba buli oluki ensi ekuzunza mpola mpola mpaka weekutuusa neekuteekaawo awantu wano tulinawo ebizibu bibiri ekisooka ky'amasannyalaze tegakkirirayo tegatuukayo ekyokubiri ddwaliro kakala munagamba ku kyeddwaliro nze era wenafuna ku kantu wali ne ngulako empeke webaayo omwana eyeerwaza oba omuntu eyeerwaza ewange wali ng'omuntu ajja empeke nali ŋŋenda mu tawuni emabegaawo nina omusajja muyita otiimu erinnya nalikwata yankuba nayuzaamu n'ekipalati kyange ng'agamba bya bino tufuna abasawo ne batuwandikira nze eddagala lyange ndijja kwagakani mu tawuni naye sinaba kugenda kukima ddala nkyateekateeka manyi Kampala teyitikamu kati Kampala eno gyeyitamu ng'oli mu nyankole si birungi naye ate waliwo abakituteekamu okuyita e Kampala olina kukozesa lulimi lunyankole wano kibi kuffe ku ssaawa zino nze nakirabako kakalamu nakirabako kale gwolina emmotoka osobola okubeerako mu mmotoka naye kati fe abatambuza ebigere ne wonyonyola poliisi ye Uganda nze wawo omusajja muyita opiyo nakutegeera amini otiimu otiimu wankuba n'oyuzaamu n'ekipalati kyange otiimu nze okutambuza ebigere kakalamu fe abatambuza ebigere tetuli babbi si buli aweeka bbaaga nti mutembeeyi si buli aweeka bbaaga nti mulabe si buli aweeka bbaaga nti muyeekera nze kyampeesa bbaaga mulimu bipapula byange ngenda ku ddwaliro kufuna ddagala eryalema Museveni okumpa oba eryalema Nabbanja okumpa oba eryalema minisitule ya wano ekifo ky'okutuwa eddagala bagulamu emmundu mpya omusirikale yankuba yali alina emmundu mpya nankuba nayuzaamu n'ekipapula kyange ng'akirabanga eky'obufere naye musabira katonda w'abavu teyeebaka ajja kukolako ng'obuyinza bwe bulagira musajja gwe nkumanyi tuli esinkana mbadde nkyakutemera obusente okudda eno kakati waggulu awo ffe muganda waffe ono eno wabeerayo konaaba tulina ne baganda baffe abatabuka emitwe oba abaafuuka ab'obulabe kakalamu tasobola tambula kuva ggulu na bbaaga na ssimu ye n'atuuka wano basobola omukuba bamulabanga eyo eno balabanga akasajja nti ako kasajja ffe tuli mu lutalo lwattaka essaawa zino wansi wano abaagala otwalako obupoloti bwaffe baga keeko ako kasajja so kyekitugaa ne tukimisaayo naye ng'abali wano kakalamu ffe abali eno ffenna twefaanana lwakuba katugaka twambaleko bulungi nga tugenda mu kamera tuweese ekitiibwa abatulaba naffe tweweese ekitiibwa de twambala ngoye zaffe za kurisimansi nze nange yadde ya kurisimansi naye nagijjaeyo kuba teriiwo so kyekituleeta wano okutuula eno wansi abantu bamanyi nti neno waliyo abantu woyimirira waggulu wali olengeranga eno oba buyumba bwa mbizzi so tuli bantu ababeera eno abantu etwetaagayo kiriniki gye tulwanirira ffe era twatandika dda ku mulimu ogwo ne tutandikawo ogulanga empeke era waakantu kimama ke yatuweerezaako akaali aka muganda waffe omutwe gwe gwatabuseeko omanye ebizu bitabula emitwe kati omutwe ogwo gwatabuseeko tujja banyumiza muganda waffe kyoyo kwe ne tujjako akantu ne ŋŋamba abasajja bano nti tuli paliamenti ffe tuli kooti esookerwako era buli alaba kakalamu abantu batubuuza akolanga ki wansi eyo buli lwajja tubannyonnyola ffe tulina we tuyisizaako amaloboozi gaffe abamu batya okutunula mu kamera
So ne tukwata obusente ntugulako ebisokerwako. Tovaye twagalagula nako kagundi ka confidence. Ya kwa kanto kaluzungu nyo chikuru. Ne tujja kagula. Ne tugulayo chipanga busatu tubire nabo. Kubunga wetu enyokeza wetu bukozesaako. Chechitubese eno nenga tuli wano mu Lubiji. Kumpi nyo waguru wali Northern Bypass. Waguru wali waliwo bujingo. Side wano waliwo soweji biwa abagaga yena ajja wano fwetuli atukira wa vekolola avawa waguru wali waiga side wano waliwo court yena bweru ne wano pastor Bugembe kati abantu noza tubasigidde mu ekifananyi ekitontono kati tuli wakati wano era wobuuza Google esobola okulagawo obuyumba webuli obutontono tebulina masanyalaze tukozesa amafuta nokuma emuli kyekitulimisa emuli ennyo tuzikozesa ebintu bibiri tuliyako nga ntoto saako n'okuzikozesa baganda famu tibalina ssente zigula mafuta naye nga twali tugezaako okusaka busolasola tutiikewo mpola mpola kubaffe tulina essuubi nti gete esobola okukula tetuliyo mu bubi tetuli babbi era kakalamu nawe wali ofunyeko obuzibu era we munnona wali eri nzija bulungi naye mbeera nekikonfidene nga ati ndaba bange benzikirira nabo Nero akomba desi chimainti bujja bate bimpita kawa bibali abaloza ndi investor nze gula taka. Mbadde na bantu kuntu nulira ze nga nze simanyi. Era mumbalereza bwolera. Nze wena kwate 10 lino mbadde mba malira ye 10 lino nina enkola 2. Nze 10 sijja dirya. Sijja kulya sente ya kibi. Nomanyi nzikiririza nnyo mu buwejjere bwendiko. Wadde Kristo yabawejjere 10 na basatu siriko. Naye tomanya kampuni hizo kole nsobi ni sindikako. Wadu wankubira. Ha, Land Road. Njamukogea na edda. Wana demu subiza uruariru. Nga manyo kawaka ze muweleza ako na yari bubi. Tamanja mububi. Na inga na yari bubi. Ngenda kuwa teze mitwaru kumi nze nzigule mwebi nitu ebiso kero wako mkweja njaba. Wadibatu gambie gula mmele. Ngenda gula gula kwa bukovidensi nteka awone bi panado panado. Nze nesi tule. Mwimbera we nabye kalubye ngende ku police mbira pakawunga we kalya uziyenzi gure ah sewo ku police yigera ku police ze police custody ze zora bezite zibera ho meri wabera ho mera ho mera inabera ku prisoni ah ku police wabawo bali yachi omuntu go gambye ko sechino mwa kujanja gobera na ye waka yakuletira kamera ho bote bali ya boba yabwe bera yabwe boya gala kutugenda chitalia Ogeru zira jaba ku mmere ya government. Ata government echa ireyo simmere kati yagaya te China. Soka kalamu bwenti bwengendo tema ateme emitwalize 10 ngazize kubanze ndi mukulembeze mu ghetto muno okubeddo bozi lya bageto yuti. Kali Mariam. Mariam ogenda tema otye 10. Ha nze banaye ne zitonya butonya bwezi. Emisinde gente kako. Nzirukira wa ne soka ne zijjako. Nze ngula mmere. Sigenda kufa njala. Ngulira we mmere nze sibalimba ngula mmere ne ngula na buno obuntu bwaffe obwabakyala obwa buli mwezi kubera munaisa weno tewakyali mbeera yakukola nti obakyo obakyo obaki ate nga tubwetaaga era kati mbeera yakunyigirizibwa kakala musawe n'abakyala mu ghetto eno bali bubi osanga omuntu ng'akozesa bigoye bikyafu naffe tulwala tulina obulamu akozesa ekigoye nga ne wetwanika ndowooza olaba nsiko ye obyoza n'ofuna w'obiteekeyo mu ndanda abantu bwe batasobola kulaba naye kati kigwako ensowo era tekyewezaako kwegamba embeera mbi nnyo era tujja lwala kati nze kumi bwe bali nteerako sigenda kufa nga ndyawo ngenda kudduka nguleko obuntu obwo olumala obbugulako ngule enniimu anti bagana nazo ziyambayambako ngule entangawuzi ngule eggaliki mbeeraawo n'ekintu kyange era ng'embeera yonna we nnumba nze nywa bunyinga mpaako n'abaana nakawunga kambere mu wali wonna hey mberenga ngatambuza bwendo jibulilu tuli ku mitwalo 10 jitonye ku simu etudde wale simu yonga bweri ekyule etuse kakati amazima emitwalo 10 ejo emitwalo 10 ejo ngajibadde gizze ewange omanyi twafuna kawunga mabegao era tweyanze nyo bambya basolo kuba nti batubeerawo mu nsonga eyo kyinza okukola nyinza okwongera kawunga kubanga munne sirinze kawe ndi awo tulina abaana abato emiti emitaate egy'omu ghetto just wengula kawunga ako nebanya ku buugi nitukuma kibode nekibanga kwekiri n'olowooza okuba nti sente tulina nenga tuli ku mmere tubeerawo mpola mpola
kuba sepitolo kumi si sente nyingi naye mu mbeera eno gye tuyinmu sikyatambula kale mpumuleko okulya ku bikajjo bulikanaku mpumuleko okulya ku manyoni bulikanaku ogulo kawunga ne kubuuji nebakwasaganya abaana mpolampola naye nga bambi temutulimba ndi mbeera likivu obwenjawulo ennyo amazima ndi mbeera likivu nnyo mu mbeera gyenimu buli ssaawa ne ntunula ku ssimu yange ne ntunula we nti ndabe maama nabbanja munnange gw'otuzaala abaana bali waito basobola kulabika bayibase naye nabagambye ekijja mu maaso balinze akasente ako era nabasuubiza ne bagamba singa zibazize tugala kunywa ku buugi buli kanaku okumanya ennaku amakumi abiri kubanga balaba akawunga emmere bagimanyidde eri eyakawunga kabaddewo kebaatuwa kati n'essaawa eno bagamba daddi akawunga era akawunga ne kati maama nabbanja kwensibideko olukoba nze landiroodi ye nkyalima nga bulijjo bannange obedda mpulira bu meseji bwenkebera bwe babuza beerako beerako babeerako era kwendi sinavaako era kwendi basirika bu meseji bwabeerako era kwendi siiza nasuze njikyajinze okumanyanga nasuze njikyajinze era nali kyazinze dairekiti sikuba ndikyajigira muno nekanimba ekkumi nga litonye kakalamu nze nganze nga ekkumi nga litonye sijja kulima njagala nnyo ssente sijja kulimba era sigenda kukula wabula okusinziira ku mbeera eriwo obudde buno kakalamu twetaaga okuba yadde ekyokulya kyetaagisa kati eri ekkumi baba balituwadde tugenda ddirya era tugulemu emmere wano era tugirye eri eggweewo era tusigale nga tukaaba wabula nze nga nkutte ekkumi nga tetunnagenda wala kakalamu ndowooza olaba sitayiro yange gye nkola eya masiki ziizino bano bannange ze bambadde kati zezo masiki ze nkola eno okuleka eno neeyo teriiko neeno natandika okukola masiki ezange nezeetambulizaawo ku street awo era nga wonsanze nyinawo ne bannange bwe tutera okubaawo tulinga babiri era ekkumi baba limpadde amazima amatuufu gennyini ngenda kujjako emitwalo etaano nyongere mu bizinensi gye natandiseewo ndabike ng'ekyokulya ekyo kyote kuba yo nsobola ofunayo ebbiri ebbiri ezo nsobola ogulamu hafu yakawunga nenkaleeta maama n'agoya era sisobola ate bwe ngifuna egyo ekkumi maama nabbanja nkwegayiridde tondebwa kuba nazipulaningidde dda ekituufu nazipulaningi amazima kati egyo etaano egiba gifisseewo njagula akawunga nga stalking kuba sina wendaga nti ngenda kukolamu kino nkateekaawo kabeera awo gira etaano ngende nnyongere mu bizinensi yange eyakukola masiki tongere tutambuze buno obuwunga bwe tunaba tuguze obw'emitwalo etaano bwe bunaba buweddewo nja kuba nange kenfunyeyo mu gira etaano mukama bw'anaaba nnyambe era bwe zinaba za kisirani nga muganda wange bw'agambye nti sente za kibi mukama bw'anaaba asazeewo zifeera zijja kufa kukumi okwo ngenda kugulayo kiro hafu y'ennyama okay kakati abatulaba ku bukutu bw'eganda byogere abantu bano boolabako yeno tiimu ey'okumwala naye nga etiimu gye tujjamu ebirowoozo ebiva ebikonekitinga eno mu ghetto oba ebiva mu ghetto ebikonekitinga okutuukako egyoli baganda bange mwenamwena abatulaba batiimu Oman tiimu Qatar tiimu Saudi Arabia tiimu America tiimu Jordan tiimu UK mwe banyuma ddala kuba tenga mutulaba era mukolera ddala omulimu gw'amaanyi nnyo nina ba olivia nanyange mukwano gwa metanikira bongo we bali kubate ng'otulaba sa namuddu amina we bali kubate ng'otulaba waliwo tanasha oba tanasha birungi mwenamwena mwe banyuma edda kukwata mutula muli bangi naye egezaako okubate nga nzijukirako abamu n'abamu ngenda sooka nkuzeeyoko katono emabega wetwasemba okutuula ne bano abaami waliwo omu eyagera n'akoonako ku ky'okutukola masiki mbayagala kukola masiki yebataasoma katono nnyo owulireko kye yali agamba fe baatusindikirayoko ku busente mami ne tubuteekako mu nsawo kati ebintu byo tetugenawaliwo ziri ze baatusindikirako akamiliyoni tukyalina kuba tusevingaeno zijja kuvaako kyezikola ojjakoobulaga ekibiriiti nezidayonaye wakuba nze ekyannumye nabadde nge natandikawo ka bizinesi kanga akamasiki ate we byajjidde bino ebyokuntwala mu kkomera naye navuddeyo anti nsuubulayo obw'emitwalo etaano nekibayitaayitamu muno ate bammanyi baba bajja kumpagira ejja kukolera ddala ekolera ddala teri kitakola wanowaffe twewaayo emitima gyaffe twagiwayo ntugamba katunoonye ensimbi mu bulungi oba ogenzayo leero osobola ogendayo n'okola nebigaana enkya noddayo eraetaano mingi
Kale, oliku mkutu kwa Uganda Byogere, yanaja sinziro kuwa tengo otulawa, weba nyeba dea kuwa tenga otuwe kumideko, kaungezi kona kula machago nako mtumbio nako lwalero, yoyobata asoma, wetuwali, nga tuogera muna ye, era chinsa nyisizanti, watandise. Natandise. Natandika. Natandise. Kati, sante zino, ina wano emituwali itano. Jino. Nakazike kano. Jine, kana akazike kola ba, jari, kabula kechi zike chimu. Nejiwele mituwalo kumi. Omuchala wamita mama Rose, ali yuke. Yampeleza sente, emituwalo kumi. Nangamba, nzikuwe. Otandika yari business yeji wagambe yetanu. Na yaka gari kwa wagambe nanti wagari yetanu. Ngena soka mkusimbule echi zike chimu. Tularabi yoko ze. Kati wetu nalaba anga dala chitufo vikoze. Ekizika kyo kirina. Muletene biri ebirala byonna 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 Yazirina. Mukama yebali. Nasaga lazikuwa kuba wadoge lazibu yebwena. Ani yazimpereza mazima. Mama Rose aliyu. Mama Rose sigenda kukuswaza era sigenda kuko njagala mu myaka ebiri maso odemo sinkane bataso manga siyenze nenga sente nazifuna. Kapite yanzija mu bwavu obe yanzije eri mu ghetto nga najja na mujja uwo jine mitwale 5. Nkusubiza amazima matufu jigenda kuza capital wa mitwala 5. Ngenda kufa no muntu ngenda kuziwe enja bulwa muze timu timu yanga bajita timu kaziwe enja kaziwe enja timu ya timu kawe enja kaziwe enja fetwa sala ne tugamba katukole mukama bwa likisima alituwa mama ngenda kutwala ovunanyizibwa nkole mbadde nsaba ngenda kukula gabuli chimu chenkozemu sente zompadde ne yanziza nyo ne yanzege kale katusabe katuyongera kubatenga tuchisabira osoko atengo tukirizo ekyo sodo kwatengo tukiriza. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.